Yes, PROJOURN Media atemwatu amawulire agatuuka ku mmeeza zaffe galagira ddala nti omukulu minister Sam Kuteesa yandibanga ate mwatu yavudde mu budde obw'ensi eno oba mu bulamu obw'ensi eno. Mu mbeera eyo tuzze tukuwa update nga tugamba omukulu ono embeera gy'alimu si nnungi era mulwadde muyi naye nga olw'ensonga nti abakulu bano be bamu okubatwala ate abakwatiridde gavumenti abakulu bano ate mwatu nga bo tebagalira ddala muntu tegeera ku nsonga zino nga bo tebannasalawo so bazze bakikwekerera ekyokuba nga mulwadde naye ffenna atumanyi nti ono Sam Kuteesa yazaala ate omukyala Charlotte ate ng'omukyala ono ye mukyala wa Muhoozi Kaine Lugaba so mu mbeera eyo update gye tufuna yandibanga yakutuse tebina konfamingibwa kubanga ffenna atumanyi social media nti ye abantu bayinza otandika okuyisaawo eggulire olw'ensonga nti bo baakowera ddala buli ali mu gavumenti naye nga yeyo update gye tukuleetedde omukulu ono eitha ali bubi nnyo obanga ekituufu yakutuse okusinziira ku lupapula luno olw'amawulire olusaculatinga ku social media olwa Kampala Guardian so embeera essaawa zino gyekyokyalimu naye tugezaako okureachinga out to different avenues tusobola okubanga tufuna update entuufu ate nga eri accurate gwe wekumire ku mukutu ogwa PROJOURN Media tulabike nti tweyongerayo.